ntandise bwenti njala mutagi ngeri yose utabasilwa mtano wakarechezi minister of education nabalala ntandise bwenti buchamba gamba ntibana Uganda mwegendereze ebira byofuze tambula mu Uganda umuloza nti politics akoma kubya kaluna kulonda politics bulamu wafu bwabuli jogo tutambulira nabagambye nti Uganda eyolekedde akasera kazibu mu byenfuna wepone embera y'abantu bwabuli jo wetuogirira ensimbi abantu zibe ku BMP era nga abasirikale basinga omungi mu Kampala n'ebitundu ebirala eggwanga basindikibwa mu bantu okuba nti mwe bali okutandika okutulugunya bannayuganda okubabba kino kiri mu boda boda kiri ku mobile money okulumba amayumba ekiro okubabba n'okutega abantu bakwata obadi ekiro nga amagye ge bali kukola wetuogirira essaawa zino amagye agasinga obungi amannayuganda original gamaze emyezi mukaaga tegafuna musala kwa wamu ku myezi musanvu kati njagala balaga video yeno eyo munnaffe munnayuganda omwana omuwala eyekubye essasi mutwe ne yeyisaamu essasi olw'ebizibu nti bamaze emyezi musanvu tebafuna nsimbi ng'ate ensimbi z'abaana bano ziva mu African ziva mu AU that is African Union nga zikuzina kuzina bakusasula abaana bano buli mwezi nga bafuna mu dollars ne sente zino tebazifuna ate bazibba mwana muwala ono banne abadde ababuulira ebizibu byalina kuno gattako okuba nti alina ebizibu bya famire ye alina ebizibu byokuba nti babasasula musaala bali abobi basula bubi ate nga bali ku bunkenke tebuukye tebuukereye ate asulewo nga bwe mbagambye nti kati okubba boda boda okuzikwata okukwata abantu obubadia okuyingira amayumba byonna n'okukwata n'okubba emmotoka z'abantu kati biri mu majega UPDF SFC iso semwa kubanga Museveni yabagamba si kyalina sente zigenda basasula wabula mukwate bukwasi buli kye musanze muline emmundu mugende mwesasule kino kyemba gamba kyeyolekedde mu katambi kano kengendo bazanyira mu kusookera ddala nandibadde nti mba katambi kano ku Facebook oba ku bwenyi bw'ekitabo naye obwenyi bw'ekitabo buyina kye tuyita social standards nti ebintu by'oteekayo lumbiyinza okulimitinga page yo oba okugazizawo page yo so saayagadde katambi kano kazanyira kukoteeka ku Facebook kateekeyo kaka bazanyira wano live mule mwana muwala weyeggya obulamu bwe lwansimbi obutasasula ssente ate ng'ono si yeeka abaana bangi mu balakisi betta abaana bangi nnyo bali ku mission bagudde eddalu lwakuba tebasobola batwala babatwala mubende mu kazolite si lwakuba nti bali mmagye omwana ono y'ono munnayuganda eyekubye amasasi oyo mwana munda Uganda mwana wabuwala omwana yabazadde bakira ku machine bamuzala ne bamuwedde okuva mu nursery school naingira primary naingira secondary namala secondary nagenda nasoma university nanoonya emirimu nekibula nasalawo kanyende nsavinge gwanga nenga mwenfunamu ekibuli ya magale diba nakola training ya mwaka mulamba training ya majemu jimanyi asavinze gwanga lye kuprotectinga Uganda nenga omusala tagufuna jukira buli muntu aine ebizibu bye jukira mu Africa tuna extended families bakuwa mitwalo ngabi ye jomusala nenga abantu abagendo zi benefitinga ku basuka abantu 10 nenga gwenzo ko tuina ko mwana wo obo wa Luganda lu nenga tukyatukulira muntu tuina kuyamba families za fit ono omwana maze myeze muna mwezi mukaga tafuna nsimbi ali kumwanga magwira yatuso kubanga aine ebizibu nabulira ko bane baloza nti asaka nakwate mundu ne besasu wano obwongo tebuyita muna amaliriza ono mwana wabo wala bana wamekabale mu kikolo nga kino
Egwanga litulimu lokuba nti abasajja bagande buyinza. Egwanga ligenda astray baganya okuterera nti ensi n'okubeera mirembe. Ono omwana w'obula bwatuukira okwekuba essasi. Suicide cases mu Uganda ziri zi great years abasajja basinga okutta so si bakazi. Niyo mukazi w'atuukira okwekuba essasi. Kitegeeza enseganya. Kati abaana babeka abali mu barracks ya kazoli temubende. Nga batabuse obwongo. Kubanga bayise mbintu ebitategereka mbula mu bwabwe nga yayingira majjo okusavinga eggwanga lye the same time nga afuna omusaala nimbakati musobola musasula mugeze ebisakiro mugeze amatama muzimbye ezigulofa gyobera nti bagenda baziika nazo naye ng'ono omwana yagenda ogenda mu majje gano okusavinga nga ayina ekigendo okwebeezaawo ng'omuntu kino kigenda kuba polisi batasobola kutegeera nti bali mu mbeera mbi eggwanga libalemye okuddukanya buli kimu kigenda nga bwe kiri. Zade teziri yao, abasomesa ni bako mpreni nga kusete za weza sako, sete zona za bibwa. Jesse muyingo na jene tikemba bazi Museveni, mubie sete za abasomesa zona, musako, ni mbaga na nuo kuogira. Era wabama ise mkampalu kuogira kusonga za sako, omusajyo muyayi muso kuogira nsonga. Mwamu sindiki deba basirikare, abali mungwe za abu lijoba na abakolo buvu, abasiriso buvu ngano, ni wabamu kuwata ba mtu tebu ibati. Oh, yo musomesa nga complaininga kunsa ko yabasomesa. Checking to the bus park. He has got his transport. Omukulu yabadde mu meeting nabaga mutwala mu bus park kubanga amazofuna chi, amazofuna transport we nga yaganya okiziganya nabo kongeje basasula mu sente za basomesa. Rwade tebulibusa nga abaana abasoma busawo. Mmalwale gasingo bunji mu Uganda bategese okwekalakasa kubanga bayamba kubasawo mmalwale gasingo bunji nga bagamba nti barudde nga tebafuna nsako yaabwe era nga bayisibwa bubi mmalwale gye bagenda baade batese okwekalakasa era gye buvudde ko tamombe kalakasa naye abamu kubo abasawo nga 10 baakwatibwa na basibibwa nawo tebanje bali baade teyulubusa nga kigenda kwabika nnyo ne basindika Dano Atwine bwagenda ayogere n'abantu bano Dano Atwine arrogant leyabagambye nze mbabulira ng'omuzadde awulira nti tasobola kumaliriza kusoma kuno ojja kufiirwa maliriza okusoma ogenda ononye emirimu emirala kati ne weebuuze mbaata yanetingeeno bana abaana baliwo kirimenti mu constitution nti abaana basoma obusawo balina okufuna allowance n'omusala gwe balina okufuna paka lwe bamaliriza ne mba dispatching ne mbaoteeka amalwaliro ag'enjawulo kati g'obagamba nti basikonsentratinge ku kusoma bana abaana bapangisa balina famire balya banywa. Mulimu abaana ab'obuwala abalina famire zaabwe. Bwobanga tomusasudde ssente, agenda kozesa ki ng'ageze mu nsonga z'abakyala. Agenda kujja ssente zikozesebwa mu nsonga ezo. Agenda kujja ssente z'okugula ebintu byambalwa ebyokulya. Era ano mu promoting a corruption. Kati bwobanga Dano Atwine wavudde open n'obagamba. Mbumu concentratinga kusoma kwa mumalirize mulema kufiirwa. Otherwise bwomulema ffe tugenda bad dismissing nga tubagobe. Era bambamaze okusoma nga mwete muli kontene ssente ze tubawa. Bwemmala okusoma buli mwa agenda anoonya omulimu ogusobola omuwa ssente z'asobola okufuna arrogantly. Dano Atwine dwaddo kiri wali okozeemu if I may ask. Dano Atwine omaze ebbanga ki mu busawo era wasomera ludda wa nga ne diguli yonyini ebuusibwabuusibwa kubanga ali mu state house ng'ogaba kyayi gw'oli ogabira Museveni kya olw'okuba nti brother wo brother wo yina oluganda brother wo yali akola emirimu state house yeyakuleetamu olw'okuba nti katuwafuuka family member state house you talk arrogantly to all Ugandans. As if you are the superior. You are just a PS. Toma nyibi ntubi yaba ntubano.